His Excellency ngaali ku kigezo kinene nnyo. Eyabye Abaganda bagamba nti eyeewoza omumba. Gwe Sigenda kuwolereza President Museveni wadde ndi Gwe muntu we. President Museveni taking action, oba kyekituufu? Kyekituufu, Manyi kyekituufu. oluzungu lwantama, ndogeza nnaku. Kyekyo, taking action. Nebaza abantu abadde bajanja omubaka Honorable Segirinya Muhammad, yakomezeddwa mu ggwanga Uganda. Mukulikeeyo, tusaba Allah amwongere agisigale nga kyamukuumye, naye yakomyewo, naye ndabanga era Kati anti mukyala afumbe ku mmere. Mukyala ki? Waleko Seginya nga alaga omukazi? Afumbe ku buugi. Gamba nyina afumbe emmere. Afumbe Seginya ku yali mata. alaze ku mukazi, asobola okulaga omukazi? Wiiki emu yokka omuntu ng'alya Seginya, tukusabira ng'ovudde Katonda asobole okusuusa ng'ovudde mu atmosphere y'eddwaliro nodda awaka, madamu. Naye nkomawa, naye akomyewo. N'atandika okufumbira ekyennyanja ekya boyiro, embuzi ey'oluwombo, wiiki emu yokka. Eyakomyewo. Eggi esiike. Ndabanga enjawulo ki? Ayogera bubi. President Museveni, ffe tugenda kukuwolereza. Omuganda agamba nti suula omuggo eno n'omwana. Bino byonna gwe wabireeta. Abo ne boogerako abenguzaabo. Olwokutitiibya abantu abamu, lwakuba kinnuma nti toyambiddwa. Jo nayogedde ku taata wange owekitiibwa Moses Kigongo, is ye vice chairman wa NRM. Teri kyannaku nga obubbi obukulembedde nti bwaba NRM, babaka ba NRM, wadde nga n'abaopposition babbi, naye abakulembedde abali ku top. Enyonyi ento enkulu yeyigiriza entokola ki? Ababaka abasinzeemu okukola erinnya mu bubbi bwa NRM, ekibiina ngaekibiina, secretary gye nokola ki? Vice chairman taata waffe Kigongo okola ki? Ye okola ddi? Katundu kano nga si kalungi. Akatundu kaki? Katuni. Katuni eriwa? Bakubye eno. Giteekeyo bwe munaatya enzikiza. Katuni Mugenda eyo kwonoona mu nyumba. bweyogera. Nammwe, President Museveni taking action, ebigambo byogedde biweddeyo, abantu bwe bawuliridde. Oyo omukazi bamukulopedda ngaonoonya Naye bannange, bujulizi, bujulizi. Parliament erina okubonereza ababaka. Kati obujulizi wabufunye. Jennifer Fulfiga, tuve mu byokusaaga. Parliament ebonereza ababaka abo abagenze mu constituency nga bakutte ne muganda wa ne Museveni, bagamba bamutwala. Ne bagamba nti oba yabba Oba yabba, najja ne alina mugabana. we yakwata. Ii, What are you preaching, you lino people? jjogo lya ggwanga kino. What are you Tuli mu preaching, ggwanga sincerely? kirino.